Full Figure, jja taata wange mu mboozi zo. Remove my dad in your stupid mouth. Nja kusanga nkukube. Nzo manyi one time nakulumbako ku soloti awo. Jja taata wange mu mboozi zo. Full Figure, ojja omwogerako, omunyiga mu biboozi byo kubanga omuwalana. Wali olowooza naawe jje nomuwooza agenda kuyita akuwa ekifo. They don't want to work with you. Golaba wakubira. My dad was there nga baforminga party, the Patriotic League. General Muwoza akubira taata wange direct, they talk. Gwakubira, gwakubira, oli oliisa olugezigezi. President Museveni okyamulaba, abantu bali mukufuna mirimu. Wamma wamma abantu betegeka, gwosigadde eri kusula motos gye bakuleka mayirungi because tolina kipya. Abantu bagala kuwemula. Full Figure, content w'obuwemu takyatambula. Funayo ekipya. Bakusaasira bonna bagaggawadde, gwosigadde awo ovuma bantu. Akuwaayo ebiri, akuwaayo esatu, oli mukulya ku bulango. Nabadde naawe ewa Esther Beauty biki nga tuli ku sente zezimu 300,000, naawe okolerera 30. Full Figure, olya ku bulango, tolina mulimu. Njagala ondaga omusirikale akuuma. Bakasuku bonna obawalana. Wawulira nti Kasuku azimbye ennyumba n'omuwalana. Wawulira nti Kasuku azigulidde mukyala we emmotoka Subaru, era n'omuwalana. Wawulira nti gwe Full Figure oliwo kuwalana ani? Munno toyina, munno kifula buli omu yakwetamwa because Full Figure tolina mukwano. You are illiterate, you are an idiot, you don't have an office. Bali balowooza basobola okukuyamba. Odidde omwana wo, omwana wa Simpoke, omutumye Muhoozi nga wali mujjako. Tebagamba oli mujjeko first family. Natasha muganda wange, siriwalira muli nga muganda waawa. Tomanyina gye bakuziika. Oli wano weesiba ku bantu bosanze mu Kampala. Ate wandijjukidde nnyo, Full Figure, gye wava eri mizigo. Wali malaaya emakindi anikati gye yakujja ng'oli mu restaurant, omukka gwonna gukuyita mu mbugo. Anikati ye yakuleeta nabeera wamala n'obeefuulira. Gwe munsaani munno oyinza okuvuma Kafuko? Full Figure, oyinza okuvuma Kafuko ng'anikati ye yakujja eri mu bamalaaya? Full Figure, ani yali akumanyi? Oli muyimbi, olina ennyimba mmeka? Mbu oli muyimbi, oli muyimbi. Full Figure, olina ennyimba mmeka? You a prostitute, that's where you belong. Full Figure, oli malaaya gy'ogwana era gy'oliba mirembe na mirembe. Newe watuuka ku ntebe ennene okutuula n'abalangira, you went back to prostitution. Newebaka ku Simpoke, novaayo notandika oko omwana Simpoke ayinza okuwayiriza omwana wa Simpoke. Leeta DNA results nga toziraga nga nsi. Leeta court judgment. Mbu oli advisor, oli advisor waawe? Erinnya ly'omu eriri mu baadvisor. Olina emmotoka ya gavumenti? Baadvisor tatanga alina emmotoka ya gavumenti n'abasirikale ayina. Mbu advisor, otambulira mu nowankadde. Mbu oli advisor, werimbira eyo naawe mu batakumanyi. Osiba okubira wano abantu amasimu, banaye munyambe. Teri akyakuyamba, bonna wabavuma. Ate kasita wavumye ono minisita bali omunsi mu bantu. Full Figure, bwe wandimanyidde bali omunsi mu jeemu. That man has handled more than three ministries. Akakamanyiroko ojja obulira abantu ebyokukola. You belong to the streets, you are illiterate, tewasoma, tolina mpisa. Ngani ayinza okugwe gwe atamanyi na taata wa mwana? Gwe omwana wakamugaba mu basajja bana. Kwata omwana omutwale wa Simpoke, toddamu kutwasamira. Rotten as you are. Wagambye nti twazanya akabadi ne taata wange nti tugende ewa Genosale. Full Figure, wakalaba Genosale emirundi emeka? Mpaayo ekifaananyi ng'oli ne Genosale in recent times. Let me tell you, you maggot, guno omwezi gugenda kuba tegunnaggwako ojja kundaba eggulu. Wali otutekewa Genosale? Gwe omanye emirundi gyenyenzeeyo? Gwe omanye assignment zenina okuva gyali? Do I report to you gwe fulumazi fuluminyo? Bwe twagenda wali gwe twagenda ewa oluza twakagenda omulundi gumu. Kati nno guno nga tegunnaggwako. This month before it ends ojja ku you are going to ebifaananyi ojja biraba. Otegere nti ze siri level zo. Ffe General yatulabiddeko mu bayimbi. Twagenda ewa General Saleh si gumu si ebiri. Taata wange ne General Saleh beerabira dda mu nsiko. Fuluminyo, let me tell you. Ffe tuli ba ku street. Kuva mu nsiko. Nakwata 3 million n'azituwa. Yali azikuwaddeko. Full figure. Wagendera mu yololo gw'abayimbi. Ffe bakwata ssente ne bazituwa. Emiliyoni ebyo 3. Kwaliko ezizo. Kiseneka amannyo kiringa amazi. Kijja kinkomba mu matako. Bwe gokomba mu matako omumanyi fuluminyo. Neguno omwezi nzirayo. Ne tweggalira mu nnyumba. Walabeko gwe ku General Saleh ne mweggalira mu nnyumba. Omanyi bye twayogera. Gwe kugamba totya gwe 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 masiikini. Gwe gwe fuluminyo toyina kyoli. Ayinza nja kusanga nkukube. Nja kusanga nkukube fulumazi. Nja kukuba. Nzituddamu kummanyiira. Wasigala ku soloti ne bali basenkoboge mbu tuzannya obadde. Twetaaga okuzannya obadde okulaba General. Tunuulira embizzi eno. Embwa eno. Toyina kyoli. Wano wavuma kusaasira n'ofukamira ne weetonda. Omala okuvuma abantu n'odduka. Mama Fiina, baabano banvuma. Owakula entalo n'omala n'okuba amasi. Banzira, banvuma. Ku luno tewali gy'ogenda kuloopa ggwe. Okyalira kuvuma bantu. Nze neetaaga okuzannya obubadde nze okulaba General. Nze ndi adopted son we. Mbwe emmotoka mbwe Hamu ye yagingulira. Hamu muganda wange. Byampadde obimanyi. Nze Hamu mubuuza nfukamidde. Is my brother. I respect them ne Yasin. Kaguli musaayi gwange. Nze bw'okwata ku Hamu seetaaga na kunkubira simu nkwambalirawo. Because it's my family. Oza ffe tuba tugenze waamu tusaba appointment. Ojja nyine mbwe baatuwa amaduuka. Amaduuka baagatuwa. Obwo obulogo bweyo emmindi gy'ofuuwa full figure. Ojja onfuuyirako emmindi gye wafuuyiranga Isima. Wano watambuliranga ku Isima nga tomwagala naye nga Isima talina kye yakkola. N'ogenda ewa General Nalweyiso n'omwogerako ebigambo. Buli wamu Isima we yali ajjanga ssente ng'ogenda oyogerawo ebigambo. Olina omutima omubi full figure. Wano wawulira nti Kasuku afunye ku ssente watandika kuvuma Kasuku. Naye nga Kasuku yali akoze eki? Bantu botasiima. Gwe buli full figure buli wowulira nti omuntu yafunye ekintu kikuluma. Because you are an illiterate. Tomanyi ati tuyagala kumanya nti tomanyi. Wali ofunye omukisa nga President Museveni akwagadde. Wali ozzeemu omulaba. Kubanga owemula. President Museveni takolagana na buwemu. Ayina family, ayina abaana be, ayina bazzukulu be. Bakolako dda report ya intelligence. Kati full figure kankubulye. They made an intelligence report about you. Ne bagamba president oswaza ekitiibwa kye. They made it. Oli awo oli mu batamanyi mbu weejingajinga mbu weeferaafera. Kyekyali kikuvumya mukyala Rosemary Sseninde. Okola ku secretariat. Oba mukyala Adija Namyalo, president yamuteekawo national coordinator. Rosemary Sseninde naye alina emirimu gye, president ajja bayita. Neki buli wamu full figure oyagala oteekewo ennyindo zo ne mu by'otamanyi, sigala ne musiru munno Ssenkubuge. Both of your idiots and that's where you will be. Ojja kufiira ku soloti ng'ofuna 30,000. Nze nkyakola pulogulaamu z'eŋŋambo. Ebyobugagga byetuddeko gwe obimanyi gwe masiikiini, gwe malaaya. Atamanyi na taata wa mwana gwe, naawe oyasaba mu bantu. Mbw'oli president's advisor owaawa, leeta appointment leetayo. Full figure leeta appointment leeterayo nkuwe ssente. Oba oli advisor, baakugoba. Baakugoba n'omusirikale yayakuma, baamutwala. Kerawo okwerimbira ku bantu. Bw'akubira Minisita Babalanda, bakwata. Minisita Babalanda ku bwa bize bw'abeerako akwata eggwe. Bannange. Bannange, n'ebiwuugulu mwewadde obutebe. Genda omanyira basayimu. Sayimu omusinga ki? Full Figure, Sayimu omusinga ki? Oli mu Noah UAX, osula Makindye muzigo, amaka ago nga togatulaganga. Gwe Full Figure, oyinza ozimba gwe ensi notagiraga? Where is your house? Azimba gwowalana, azimba gwowalana. Gamba bawo Simple akuzimbira ennyumba. Akaana kakulya Simple kamala okulya obulungi. Waliwo akeera ku bakyalaga nti omwana we nga siwuwe. Leeta results za DNA ozirage ensi oba oyo omwana gwolina siwa Simple. Va mu kumusiba abasajja. Mizimu, Full Figure, gye gikutambulirako. Ogaba otya omwana ewatali waabwe, ng'ate tata w'omwana wamma yavayo naga ti omwana wange? Tulage ekifaananyi kya bbaawo. Full Figure, baawo yaani? Oli malaaya, you a prostitute, you are. Ogenda owalana buli omu, gwe buli omu omwogerako, buli omu omumanyi. Nze tolina gye wali ontutte. Kati wali olowooza ojja kulipira emuke project. Maama, balinga bakoowu, balinga bako. Okuva jje nomuwozi bwe yakuwa seeta oddeyo osome n'ozirya n'ogwa ebigezo. Balina kyebakwagaza gwe, kuba bali baagala kukuyamba nga bategedde ti Full Figure ekikusumbwa butasoma. You are illiterate. Gwe kenyini wewako obujulizi tiwakoma mu P7, ate oba otya mu gavumenti? Mbusimanya mulekeraawe okuvuma abayimbi. Full Figure, oli muyimbi? Olina nyimba ki? Tuyita abayimbi nga naawe ojja kisiraani, swaitaani, mbwa zaako kyalo kiwununa nga mpuuna malungu. Tuyita abayimbi nga naawe ojja kiri ekiyimba kyewakola gazunga nyenda gaba ku mazzi ewaffe, mbu naawe oli muyimbi. Wetubanga twogera ku bayimbi, Full Figure sirika, full minio, full mazi, keep quiet.